Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plan eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Natete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7. Esimu noti 757 noti 54 noti noti oba noti 772 noti 9 2 Kato Akura Construction Services Limited. Zimba Uganda. Nyini kakomo bwakakisa kutekayo mukono bwakabaka si bwampalo mutebitalyanga ku bwakabaka n'abaganda yakuyo kikyamukumyawo olutalo n'omusaayi gw'abakadde baffe gwayika kugwanira bwakabaka bwe twayagala ani yakweka kabaka oyo nanoonya kabaka ne bamukweka ani yamukweka eyakweka kabaka oyo yalina ebisonyo nze omwana we banansiba n'ejja lyange bamusiba kalisula yamala kusibwa lwowo nekomera lwomwa lwendiva ebizira nja kukomawo musabe ekintu nga kikyo nga ddala okakasa nti kikyo okirwanira n'okirabira n'abaana n'abazzukulu nze lwomwa kirwanira busikaawa kati batakitawo gwe n'obakolera ki nembatwala mu kooti nembawawaabira omusango nemusinga ne balemera ku ntebe gye balemerako yaabwe bw'oba teegala kumubba tobba nga Isirayiri bosa bwe yalwanira obwa Namusota nange nnwanira obwalwomu obwakalisulu bwa jjajja nabawawaabira mu kooti ya Kisekwera omusango nengusinga kabaka ekirayiro kyeyakuba ng'ali eNaggalabi ndiramula ebika mazima n'obwenkanya abataka balimba kabaka balya mu Namulondo olukwe Ssaabasajja kabaka nkutegeeza abataka bakulyamu olukwe batunda entebe ye ya Namulondo ne bamala ne bajja ne bakulimbalima nti gwe Ssaabataka oli Ssaabataka waawa ng'obutaka baabutunda bwonna ne babumalawo abataka bava mizigo nze siri bataka ngaawo nze tabula siri bataka ngaawo nali nze kuyamba bwakabaka oba ngenze ebizira kalekanye I applied to amend the charge sheet to add the accused Duluja Bosa Tabula, who has been at large. Your Honor, I tried to have amended the charges to be read and explained for that. era nga ongeddeko omuwabiri omulala era n'asaba omulamuzi w'ekitiibwa akkirize nti omuwabiri omulala abe nga asomerwa omusango. Myaka 38 ng'oli Muganda ng'oli mulimi ng'osula Kabanga Church Parish mu Mpigi Town Council mu Mpigi District ng'ovunaana ne banna abalala bataano nga kuliko Olujja Noah, kuliko Nakiguli Harriet, Nakawale Joseph, Mayanja Ezra ne Naluwenda Emily. Mwenna wamu muvunaana omusango gwa butemu nga kimenyedde ka 17 ne 17 mu mateeka g'eggwanga nga kiteeberezebwa nti
mwenga amanya bwe gasomeddwa ennaku z'omwezi nga 25 omwezi ogwokubiri mu mwaka guno ku kyalo ky'ekikandwa mu luka gw'Erungujja mu Lubaga division mu Kampala district mu ngeri nga mukozesa ettima ebbi era mu ngeri ng'emenya amateeka mwaleetera Engineer Kakedo Daniel Bosa okuba ng'afa. This court has no jurisdiction Kkooti eno mateeka atekirizibwa kukozesa musango guno being of capital nature, engeri etibwa naggomola so you will be remanded to prison kati omulamuzi w'ekitiibwa agenda kusindika kwa rimanda maybe from the state investigations. Your Honor, investigations are now concluded and we are in the process of preparing for it. okubuuliriza n'okunoonyereza musango guno kwaggwa era nga bali kumaliriza empapula zino ezinakusindika ku kkooti enkulu. Era nasaba omulamuzi w'ekitiibwa nti okusanga gwongezeeyo abe nga bamaliriza oteekateeka empapula zino z'okubasindika mu kkooti enkulu. So as I informed, this court has no jurisdiction to hear your case. Ng'omulamuzi w'ekitiibwa bw'agambye mu kusooka nti kkooti eno tekkirizibwa kukozesa musango guno Also of capital nature. kubanga omusango gwa naggomola. Your co-accused are already in cells. Banno b'ovunaana nabo bali mu kkomera So you're also remanded to prison era naawe omulamuzi akusindise kwa rimanda until the 3rd of October 2024 paka ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno for mention of your charges. omusango bwe gujja okuddamu okusomebwa.